Kiva ku ky'omusana okwaka mu budde bw'ekiro mu mawanga agamu. Obadde okimanyi nti nno waliwo amawanga omusana gye gutazikira nga bo mu biseera bya ssama enjuba bagirabako kiro na misana, kyokka ate era mu biseera bya winter obudde ne buziba nga tebukya anti ng'enjuba eba efuuliddeko omusu gw'ekanyenya. Amawanga gano mulimu eggwanga erya Norway, Iceland, Finland, Sweden, Alaska, ettundutundu ly'amambuka ga Russia ne Canada. Mu vidiyo eno ngenda kulaga ekiviirako Midnight Sun nga nsinziira ku Globe Module mwe gye mumanyi nga ensi eri ku mupiira ogwetooloola enjuba, ate mbawe n'ensonga lwaki nze sikkiririza mu kunnyonnyola kwa Globe. Oluvannyuma ngenda bawa engeri gye kyapeningamu ku Flat Earth n'entambula z'omusana okusinziira ku Flat Earth eziviirako seasons okukyukakyuka. Ku Globe kuliko lines zino eziri obusimba mu luzungu ze tuyita longitudes. Lines ezo ziri imaginary tosobola kuziraba mu buliwo, naye ze basinziirako okugera obudde era zo buli lunaku omusana guziyitako. Saagala tuziyingire nnyo kuba si ensonga eviirako seasons okukyukakyuka, zo ziri just responsible for time, okumanya obudde mu mawanga ag'enjawulo. Lines zino ezeebasa obukiika ziyitibwa latitudes era ze zeetooloolerwako enkyukakyuka mu seasons. Zikulirwamu eno major line eyitibwa equator nga yeyawuzaamu Earth ekitundu ekyamambuka n'amaserengeta North ne Southern Hemispheres. Jjukira nti equator ne wana ewaffe Uganda eyitawo, ekitegeeza nti Uganda, Kenya, DRC n'amawanga amalala mweyita gali mu hemispheres bbiri, Southern ne Northern. Latitude eri waggulu wa equator eyitibwa Tropic of Cancer, ate eno eri wansi wa equator eyitibwa Tropic of Capricorn. Buli omusana lwe gwakira kwemu ku latitudes zino essatu kye kireetera seasons okukyukakyuka. Bikola bwe biti okusinziira ku globe zammwe. Jjukira mwakulaba basomesa nti ensi eri ku mupiira ogwetooloola enjuba, mbwera ensi kigitwalira omwaka mulamba okwetooloola enjuba yonna n'ekomawo we yatandikidde omwetooloolo gwayo. Kati ate ensi nga bwe yeetooloola enjuba, nayo yennyini ebeera yeetooloola on its own axis, era ensi kigitwalira essaawa 24 okwetooloola ku axis yaayo omwetooloolo ogujjudde, nga mbu kino kye kiviirako olunaku okukya ne luziba nga lwa ssaawa 24. Omusana bwe guba gwakira around the equator, ensi yonna ebeera n'essaawa ez'obudde bw'emisana nga bwenkana n'obw'ekiro z'essaawa 12 ng'omusana gwaka n'essaawa endala 12 ng'omusana guli oludda lw'eri olwa Earth nga gukoze ekizikiza. Akaseera omusana we gwakira around the equator, mu north babeera mu spring season, ate nga mu south bali mu autumn. Autumn ye season ebikolawo ebyengerera ne biva mu color green. Omusana we guva ku equator ne gwambuka okwakira eno waggulu ku Tropic of Cancer, kye kiviirako Northern Hemisphere okufuna summer season yaabwe, ate olwo mu Southern Hemisphere ne bafuna winter kubanga omusana gubeera gwekubidde sides eno mu north. Kati jjukira ba globers bagamba nti enjuba si yeetambula. Ekibuuzo ky'oyinza obba nakyo mu mutwe gwo, oba enjuba si yeetambula etuuka etya waggulu okwakira ku Tropic of Cancer oba okukkirira wansi ku Tropic of Capricorn? Ekibuuzo kino ba globers bakiddamu nga bagamba mbu Earth etiltinga 23.5 degrees towards the sun. Tilting mu luganda olwangungu kwe kwekiika kwa Earth nga North Pole etunuulidde enjuba, ekiviirako amawanga ago ageetoolodde North Pole okubeera nga gafuna omusana kiro na misana okumala emyezi. Ebbanga lye bamala mu kitangaala mbu ne South Pole ebeera mu kizikiza, wabula ekyo tetukiinaako bukakafu kubanga mu Antarctica tetukkirizibwayo ate era tetuyinaayo muntu gwe twasindikayo gwe twesiga okubanga atuwa information entuufu. Kyokka ate mbu mu biseera bya ssama eno mu Southern Hemisphere, Earth ebeera ezzeemu buto ne yeekiika nga ku mulundi guno South Pole yeetunuulidde omusana. Olwo ate abali mu Northern Hemisphere ne babeera nga bali mu winter ate era nga bali mu kizikiza. Yino ensonga lwaki mpakanya okunnyonnyola kw'aba globers kuno. Waliwo emmunyeenye eyitibwa Polaris oba giyite North Star. Okusinziira ku NASA, mbwe emmunyeenye eyo eri mu distance ya light years 323. Jjukira light year emu erimu trillions 6 mu miles.
ze kilometers trillion 9 kati trillion 9 zikubiseemu emirundi 323 ze kilometers emmunyenye eyo mweri okuva ku nsi. Emmunyenye eno Polaris gye nkugambako abannasa bagamba nti eyina diameter ya kilometers miliyoni 64 ekitegeeza nti nno Polaris eno esinga omusana obunene emirundi 64. Ekyewuunyisa ku mmunyenye eno kyenjagala mutegeere kino. Emmunyenye eno Polaris oba North Star eyimiridde waggulu wa North Pole mwaka ku mwaka nga tevaawo. Ate tetwetaaga na bitangaazo okugiraba nti weeri oba teriiwo. Emmunyenye endala zonna zeetooloolera ku Polaris eno nga bwe zikola circles around it. Naye yo teva waggulu wa North Pole we yeesimbye awo wamu. Emmunyenye eyo Polaris ekola kyamaanyi nnyo okulabisa ba globers nti bye boogerako tebabitegeera, kubanga singa Earth ebeera etirutinga kyateekwa Polaris eno naye eteekwa buteekwa okubeera displaced n'etasigala waggulu wa North Pole, naye ate si bwe kiri. Emmunyenye eno nkugambye mwaka ku mwaka ebeera waggulu wa North Pole nga tevuddeewo. Emmunyenye eyo etukakasa nti ensi tetambulangako wadde olutano olumu weeruti. Singa tubadde tutambula tetwandibadde na mmunyenye zeezimu mwaka ku mwaka. Kati mwe ba globers nga temunnakaayanira bye mutategeera, mukolenga research wammwe nga mwesigamye ku ntegeera yammwe, muve ku NASA bali bafere. Vidiyo eno ewanvuye nnyo, ngenda kubakolera paati endala nga mbalaga entambula z'enjuba ku flat earth na butya phenomenon eyo ey'omusana okwaka ekiro bwejja ku flat earth ne seasons okukyukakyuka ku flat earth.